naye abenjovu bansinziza amaanyi naddala mu kitundu ekyokubiri abenjovu batusalidde amagezi amakkati gaffe ne bagatta kati webasa amakkati gaffe nga tetusobola kutuusa mupiira ku bateebi ate bo nga batuyitamu mangu ne batuuka ku goalkeeper waffe era kyemuve muddemula abatukubye egoolo bbiri tubadde banafu naddala mu kitundu ekyokubiri naye omupiira guba bwe gutyo mubaamu omuwanguzi mubaamu awangulwa tujja kudda omwaka ogujja nga tuli bamalirivu leero gubadde mukisa gw'abanjovu ekisinze okubeera essanyu gye ndi kuba geemu yange yeesoose obeera kooki edi kooki w'ekika ky'enjovu ne nsobola okufuna win n'abaana abato be naleese abasinga bonna mbajje mu ttiimu ente za under 17 ne reserve teams then nembeeramu ne chef bate abadde ali mu kibinja naye abadde tali bulungi ne betwali tusamba villa ne bull weyatugobe masaka nalaba akavuka ke baleeta substitute ku kasozi bakasamba bulungi ngenda okula nkalina erinnya lya njovu ngenda mbanoonya okuba bampa okuba kooki w'ekika misayi mitwenda banoonya tugezeeko okulaba nga jubireewo nange.